Omugole ali atya? Omugole tetutude anti kubiri na nyingira kunya ninge yazomusa. Debye byali byatamyalavu. Banangi nasoma byabusubuzi na kuogera. Neka ndinamufunye mulungi na intandi somwe wala. Ati buli wanda ba. Simanyi buli kumukutu. Mwa. Mwa. Byonne ntuye kutija madde na byera bya. Walwe kitu kiweletera na ine notuka noga mukama katonda chichi chino. Kunya bambi ali yankwega yiride nze ndi wa mulundi ogu kumwenda kitundu mpaka kumwenda abiri obwo nonye byamanyi byemuyinza okwefuma kutulana ogegidunye bato banno bakenyizi bakakala era esimusobola omubandi mwe amaguru mawanvu ne gampita mwene waliwo endowoozi obawa gagonda aganzingazinga banna nagyetandikidde naye yo. Zema ye chinaba. Kunya na kuzinga amaguru kumuna kumukaga na kudamu. Nuna na kufiri munoja na kudamu. Banange. Nasoma vya busubuzi. Aliya. Sate gede nani maida vya kwe kwa tamunga lutambula kuchalo na ye mama. Otangeno mlu jikala ala. Omwana alinga ina hili bido. Kutu kwa Uganda Byogere, radio sinzi lukua tengo tulaba, kubizo subscribing, kusharing, commenting, asa kuro kunso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga mbantu ina mbuli mbele kwa analisi gatila kunso wakupu mbuli ransonga, asa kuno kuwa emboze sali za mbuli jo. Zeka kalamu de Arthur, asa aliku kamera, uri ya bu Arthur. Arthur aliku kamera, tuli saidize mumaka kukwa mkulu, wetugeze ya kukupate ya tukwa sanga nyensongeze njao. Nenga nyongiru kupate nga kunjukiza ntuwe mune manafa wa Biva Organic and Natural Health Product. Banduba kuyamba kukupate nga guatawa nyizibuwa, vizibu evi enja ulo, ayagala wake up kolo, ayagala utawa nyizibuwa sukari, alusazi, baku janja banga bako esa ebibala, evi abuli jebi, evi abutonde, vakedo byonanga bomanye ebibale bya bulijjo betutambula nabyo bibakukozesa so basangibwa kwa access building wali ku Lubaga Road so kwate ogano batukidyo bano bakunambe ziba nsiba screen yao mpolampola kine so kwata kitambulya dala bulungi nnyo now aji America komo asangibwa saidize ku kabule wali na Luvule alomba dduwa enyongere kwate nga kujukiza ate so kwate ogenda yo no kwata gana naye nakulombere dduwe chintu so kwata kitambulya dala bulungi nnyo tawenzwe bizwe byenja ulo anonye mixa aina bwe nye mbera yona yona joita mu yagalo kwebuza America ku makulindi lidi twina club 71 sangwa side ze busika nyongere kwatenga kutegeza ati ngera kuzo mwezi 14 Valentine tugenda kubira ne Andre Mwanje tugabira ne Young D tugabira ne Rebecca Jingo agira kwata bubongo mubale kuingira mutwalo kubongo kagoka oita okawo ka busika biziro weru weru bonaona awe tugenda kwata atudigidira mpola kwaniriza kwenyose bu direct kuba mukombaka. Yesa. Webale nnyo kakalaamu muri mute Uganda Byogere Ichuli president wa blog kuba wano ku mwezi nokudda. Kiba kirunyo ne tukwatagana mu buli lwa kuna ne kakalaamu. Kakalaamu mwagala nnyo ali yanga energetic and ambitious. Yes. Most of that are respectful. Yeah, hicho nchukwagala kwenye kakalaamu. Yeah, usabi. Sima ina angiru achigu wako ni kitinga. Anza ngendida kubantu bali ba honesty. Kasto mtu kuma time, nze isi mbuja kukula gana na angi. Gano kuma time, utegele. Time uyo kencha ankalanya. Neka ati kakalaamu mwagala, abaya gala okufuna interview, ajanda bakula hivu. Na atuka wengi. Yes. Bili bitamu kombaka. Kombaka tuwade tukole mirimu mwebale nyumu naba tuwade kalimu na inja galoba jukizaka antukamu. Na dalamu naba liyebulaya. Timuge nani mungu bilanti isi magendo kuotinge nyumba yangi. Erika Jansi. Erichi TV. As a company policy, omuntu ogendo kuotinge nyumba yo. Mulimu. Ogolinde mchi. Mulimu already. Mulimu. Yeah. Atewe tu kuotinga ni tubawa. Nyota niko gamba no mulala no mulala. So company ya febate sana tambula. Chovana tuasala wo. Ntubuo tulito ogenda ku site yo. Kola quotation. Oino tuwe mtuwalo kumi. Etano ja mafuta. Etano ja kuotinga. Ntitubala nti quotation ya fene wabato tuzemu. Office sigale ina amazi, yes. Amasanyalaze, yaka, nukulia tuwa tukozechi, tulide. So tochi tuwala bubi,
abantu abamu benchi gamba gyalagamba neyisima eno kampani polisi sinza asala wonzeka ate nga kituufu era osobola okukola ekibintu byona obimaliramu obudde ate nobiraba nga bawadde omuntu omu anti ebyokuzimba webityo nti abantu abali e Bulaaya afuna gwe n'okola quotation noli nakola ki quotation bonna nga mumuweereza n'asalawo gwakola ki gwawa naye kumiriri fair yes so ekyo kimala kitegeeza bakiranti bange yonna gye muli naye nga we still deliver the best comeback. Okay. Anyway kati tugenda kutandikira olunaku olwaleero so okukolimira Bruno K owogera muwolereza otya leero saagala obeere kusaidia nalo obeereko kusaidia angoba atya ku mukolo omwana oyo walujanja nange Bruno samutegeera nimuga kakalaamu wange gwogobe naye ku lugezigezi lwayina nti nedda saagala bantu ku vidiyo yange simanyi nze nina ogiririzinga Bruno K eno Uganda gy'oli mu South America okyobala abagulabi tebatambula oluyimba alukola ku makya ne baluta olweggulu nekateza Bruno ayagala bazipime simanyi ozikole ki awo nga fe twasimbudde dda naye kakalaamu wange ndi naye Bruno lwenza munnemesa kubanga yakubira essimu nagamba gamba musajjawo Arthur agende talina kyagenda kukwatira nenekinduneki nengane Bruno abadde atya bannaki Bruno abadde atya Bruno yalowooza ebintu bya kakalaamu ojja mbita mangu naye nga twali tusobola oteesa netubitereka paka ekyo kyamulemutegeera Bruno kino kiyige kakalaamu waalazza abantu olina omubuulira nga bwe kiri naye kakalaamu owa aho eyo puloguraamu eyo ekitegeera nga waliwo abaali bagikolako ne babagaa muve wano kati kakalaamu olina omumuwaki exclusive naye ali nibo bano bafibi bagundi abaliye bakadaba bamwepikira bayagalaotambulira ku tikito bali nayo ibigiri eri anyway ini dema tukutumidde kyonna kyowulira mu mutima gwo sigala ng'okiwulira feno tutambudde omukolo gwaggwa naye wali smart nali smart kakalaamu nno kati sebo olabe ogw'omukolo okuddamu okunteeka mu situti y'omukolo omu bikusaana omu eyo brand bubiri ninga muyimbi abayimbi abamu baataano fe tuli ba bubiri esuuti wagijjamu bulungi webale kusiima kakalaamu omugole ali atya omugole tetutudde anti kubiri nanyingira kunyaninga eyazza omusango ebyo byali byantamya laavu bannange nasoma bya busuubuzi nakwogera naye kati namufunye mulungi naye ntandise omwewala anti buli wandaba simanyi buli ku mikutu byonna ebintu by'okutijja mbadde nabyerabira waliwo ekintu kyeweereetera naye n'otuuka n'ogaba mukama katonda kiki kino kunnya bambi ali yankwegayiridde nze ndi wa mulundi ogu ku 9 mpaka ku 9 oba onoonya ebyamaanyi bye muyinza okwevuma kutulala ginyonye bato banno bakenyizi bakakalaamusobola omubandi mwe amagulu mawanvu ne gampita mwene waliwo endowooza oba gagonda aganzingazinga banna nagyetandikidde naye yo nze mmanyi ekinaavaaotya kunnya n'akuzinga amagulu ku 8 n'akuddamu n'olaba ku firimu n'ojja n'akuddamu bannange nasoma bya busuubuzi aliya saategedde nali mairavu yakwekwata mungalo tambula ku kyalo naye maama otamaye n'omulungi kalaala omwana alinga ayina ayiribido akalaamu natera okudda ku bannakyejo bennamanyi omukazi omuganda ataabye emmanyi baagala kulima simanyi agenze ku luzzi simanyi kukyabange onzise leero naye kangube tutandika officially now weekend otubadde n'omukolo gwe tubadde kasooka tutandike n'ono tugatandika ne pasta pasta kiweweese simanyi aba kikiri mu bapasta pasta kiweweese yowa mirako wali eri ku ekansanga bangamba bakola omukolo gwali yali biri mwenda biri mwenda gwe bakola ne shasha enamboole gwaliko abantu bangi nnyo gwaliko nalabako ne pasta yali newa pasta Bugingo ono pasta Kayiwa bangi baliko bangi nnyo so nga wasa shasha naye shasha information gwe bampa bangamba nti yaliko awo
nga ku speak gundi yao abantu bechusa bachuka zina bawala banji abade bakolira kwa malaya ku speak baliranda ni bafundirwa Mbu. Yes, Wamalayo manchi mwichi muta ya ulakakalamu. This is a person who trades in sex. Katugu wamanyi ili akuwa sex for free. Haa, teliba na vya free sex. Kukunda kono no ya akuwa free sex. Kati wabana atali mbali wabi, gubi, ulinga gulisa, ulinga gugula, atine guwebu za uza teguli. Kati walibo, but prostitute, they are the people who earn out of sex. Nete chitengeza nti obulamu bw'omuntu bukoma. Ne mu sex na muwa elevating nga emirimu emiki. Emirala. N'ogamba kati sikyaliwo ekoma mboga, sikyaliwo akumunaana. Kati oba yali agenze mu kyaki kuwolo kweto. Abakazi bonna. Nze nkubuulidde kakalaamu ne bw'okeera ng'omukazi wa agenda kunoba. Gweito weyisa omuntu yenoga waayi bulooka zajja ezizimba garaji. Motoka nago mu bondi enesulawa. Abadde agenda addayo munda. Abadde agenda akola ki? Addayo munda. Addayo munda. So bola bangi nnyo. Ne bw'oba ng'olina looni. Ne n'omugamba mukwano. Okusasula looni eno ngimaleyo. N'okuddamu anniversary y'embaga yaffe. Era ajja kugamba tuddemu ki? Anniversary. Anniversary. Abakazi ku kigawuni ekyekyeru baalaga wala. Kati oyo omwana tayagala akapasa ki. Tayagala ku kiwe. Tayagala ku kiweweesi. Tamwagala. These are pastors who command large numbers. Kati wofumbirwa bujingo. Omukono ne gubayo manya abantu abagujjako. Eri lesanyu ly'abakazi. Nkugambye ne wobo ina loan. N'ofuna sente zisasula loan eyo. N'omukazi ono omugamba nti oba loan erindeko tuddemu anniversary yaffe agamba loan erinde. Nyambala ekigoye nyabula. Naye nga yakibeeramu dda, nga embaga yagwa dda, yazaalazaala dda, yenna embugubugu zaamugwa naye baagala nnyo ekintu ki? Wedding. So bayanga girls bangi batagetinga ba pastor, koza abamanyi, abakazi mu nsi yonna bafumbirwa security. Ky'ova olaba bw'oba mu ssomero kakalaamu, oba oli ku muwala alabika bulungi, n'omulenzi alabika bulungi, asaba omupiira. Naye bwe mumala okusoma, owulidde nnyo abawala nga agamba munene kakalaamu nze sifa ku bya feesi. Ekitegeeza ayagala kutegeeza nti afumbirwa asteyinga n'omuntu for security. Security kye ki? Sente ziyingira. Pedicure wali, manicure wali, akaviri wekali, emmotoka entwala weri. Kubawo ofumbirwa pasta mulimu ki gw'odda mukola. Obeera oba kuyita mami. Nkutidde. Owa church. Mami wa church. Buli kimu kikuleetera bulijjo. Omumbejja. Amaka manene, emikolo buli ssaawa. Kubanga sente ziva mu ndiga. Ebyo byonna byonna obyogedde. Emirembe tugiraba. Nawe kiki ekikuleetera okubeera nga divorce zifuuse divorce? Lwaki baawuka? Anti Uganda egenze mu transition, baagala kubba bapasta. Bo be bantu. Eh? Bapasta. Eh. Bali bo bali bo ba. Batuukirivu. Abo si batuukirivu. Bayaayi. Kakati abawala bano abato bakitegedde ono pasta akomanding abantu baki? Bangi, respect, numbers, even money. Kati mufumbirwa emyaka etaano munaana omugambe oyagala divorce anti church wakati. Ekitatedde bugingo ki? Ayagala bamusaliremu wali ku kanani. Agatalaga kitundutundu akeko church yao. Kabugingo kamuga nedda nno sewo ekintu church yandiga za Mukama. Dinako. Ayagala nteke wali church yao so pray ebeere wane. Basalemu byobugagga basalemu. Soloti TV, Soloti Gundi, Soloti Ezempa yekola ki? Gaziwa. Kati wemale gaziwa omuwala ngoyo kati ayagala yani kiwewezi. Yebeerera mu America, ayagala hotelu za bei. Bayina Rest TV. Ukitegeera nabo bayina Rest TV. Kakati bamubalira baloya nti eno time emala. Ne bannange abaddewo ddi omusajja abadde mu America musajja ya anti buli woyagala ebitiibwa abakazi buli woyagala omukazi omulungi face gy'osigaza ku kyalo naye tabaawo tabaawo gwe tewamanyi kayimba ke bayita nfunda n'omubya ngondera gwe wasanyala ab'obukowekoowe ab'okutiibwa okutiitiira ku nguudo wa ku nguudo era mulabe waafaanana naye ng'ewaka talina kyakukolera. Kati bambi olw'okutya oba olw'okwagala osigaza omukazi alabika obulungi olw'okumaintaininga brand abasumba basigala ne banaaba ki? Abalala. Abawala. Ate abasumba tebaba nkona nnyonta y'abakazi.
Ah, teba liba. Oinandi ganga atoba ni nyonta. Kati bugemba wasa. Kwanga kuwasa asala mwe ndiga. Zili ndiga ze nyingi. Atolo ndemu ze sale. Bye babi achama. Nkutide bama nyaba. Kazi bama nyaba. Mwenye ni kumaso. Ni butulego KAKALAAMU butu zoti. Ngoi kuchituti. Kumukolo. Abakazi mati kati KAKALAAMU naso. Mese zanga atunude nyeno. Wabade watu de jaki. Abakazi baina psychology wabwe. Ngera wola bakatonda weyaba wa science. Nti azalo omwana. Wadde teyasoma. Na yeba naba mama basawo. Ne wabanga teyasoma. Ba mama baji. Basawo. Amanyo woka bulu mu omwana. Amanyo omwana bere. Atayogera. Atayogera. Kati basawo. Baina logic mtu omu. Na itu haitu basawa. Senga amagezi ge bateeka mu kutu investigating abasajja bagawako ku CID senga Uganda yakula dda mu kunoonyereza abakazi balaki ndoze kitu obamanyi mu kunoonyereza baki basoka kiwa akulu twagobyo oyo agenda genda anoonyereza anti tayide tumujo kuleta era naye anoonyereza ku basajja tumugaanoonya bintu birumansi Reporter. Ah, na yuko kama senga bachala commitment yuko KAKALAAMU ya kuteka muna iga password ni weba kana kuwata chigere na chisa kusimu chigula huko ewe vyo nama gezao tuandi yambi dwanyo so women want wedding women love big weddings ate bagana abantu abali prominent ba pastor bawebwe ekiti wakati munsi yonna pastor gundi ajja Pastor Gundi ajja. Soka toyo muwala. Abibademu. Right nange jali mu America. Baloya ba mugamba kati divorce. Mugabani. Uganda etele. Date kato mkazi wako divorce inga sebo. Tobi manyi. Sebe Uganda nao bakutwala mu koti mugabani. Yajja na kavera. Ayagala genda na chikomera. Kati yakubye. Jinja musaka. Anti mapasa bati ya hizo kutiachika wewe chwewe sidamu ngele senti na mguli apartment mu America. Uchitegera. Hizo kutia na mguli apartment mu America. In so doing, kitaya gala amveko chisula brandi. Kati ya testinga yuli mwala mtu. So, pasa chwewe sicho nacho itamu, chimanye sigwa so seba sumbaba nubi balibu. Simanyi. Chichichi dini ya valoko ya te sigara wose kulima kubanga. Tejia kubanga bago ina niba itiliza. Iba jitiliza mwe ndongo. Mwava mwivyo kusinza. Kusinza te kulimu hivyo. Ndongo KAKALAAMU jangunga wondi alina mini. Na tula maso msumba na savisanga weye gara. Kwa mwende chari ya uchichibere wabugeni. Tepali tukugaye tukende yoko tusabi. Yena kusande kati encha. Encha jendi kumopila kwa sanyuka. Ngena ndi mutimu ya NBS. Tugena kuwate ya abu gembe. Wawana wana hatanja bulaba. Wetaga kusande. Abuteka wa masu. Waliola ya kubamba. Ya kubeda mubasa. Na hibu beda all over. Waliola ya kubamba nye. Abamba nye mwaba. Badiguli. Badiguli ya hakuteka mabele masoka wakugambo donati nge mkasao kambonye. Simanyi chimucha kumye chambonye nunga vana. Vamu sindi kide simanyi. Kati zempala menasa na wamate nge kakazi kabemba. Zoe ministry zeye inaba na badiguli. Badiguli ya abambonye. Na yolabo umwana na kuisiza waka mboka ambonye. Simanyi sura mu. Ndalawo swalo tekamwe chiyanya. Wanyi nyama vile wanyi nyama inenge jibambala bulaka ipise nene wezi. Bakanya kungamba sura mune nyabana. Nze sinza kuyiwa chikopo cha mazi kunyanja mbonye vako nawe. Ate chikopo ate chiwe kunyanja. Ujitegea. Alai. Ala letra kukena yoko nenda mamnyavule ya kuchiri yeyo. Anyway. Kasaka tuje.